Ate yonga tuvuddeyo bo abalimi mu disitulikiti ey'Erwengo bategeezezza nga bwe batagenda kwetaba ku mukolo ogw'okutongoza amazzi agabaleeteddwa mu kitundu kino bo ge bagamba nti tegakola. Abalimi abeegatira mu kibiina kya Sonko Small Scale Irrigation Scheme mu ggombolola y'e Kiseka mu disitulikiti y'e Rwengo bategeezezza nti kikafuuwe okugenda okwetaba ku mukolo gw'okutongoza amazzi ge bagamba nti okuva lwe baagafuna mu mwaka gwa 2017 tebalina kye bagaganyuddwamu. Abalimi sibaganyiddwamu kubanga era badduse namu, naye kati kusala leero tuwulira kujja kulonkinga amazzi. Abantu bali bubi bali mu babanja amazzi tibagaganyiddwamu, era ojja kwesanga nga mbudde w'okulonkinga lwa naba bagamba kulonkinga tibagenda kusangawo omuntu n'omu. Kikome Komande ssentebe w'ekibiina kino atulaze ebyuma ebikuba amazzi gano nga bikozesa amaanyi ga njuba nga byafadde emyaka 6 kyokka nga tebikolebwanga. Saawa eno ogiramu kati ekuba n'esirika kati saawa eno ejjeeko. Agamba nti bafuna essanyu lingi gavumenti y'abawa amazzi gano era nga kyeyongera ne ku bungi bw'abammemba okutuuka ku 46 kyokka abasinga obungi amaanyi gabaweddemu nga kati basigadde 8 bokka. Bammemba okudduka kyava ku mazzi obutakola kubanga balina okusoloza ensimbi okusobola okupangisa genereeta okuba amazzi kyokka nga nayo tesobola kugakasuka wala y'ekivuddeko omusana okukosa ebirime byabwe. Emmwanyi eri mu mita 10 kakati saawa eno gafukiridde ne mita teweera kati olwo gabagana asobola okufukirira n'ekikolo ekisooka tigakisobola kifukirira. Bano batulambuzizza emisiri okuli ogw'emmwanyi gye tusanze nga gukaza amakoola ate ng'ennyaanya ne kaamulali abalimi bye babadde balimye bikoseddwa omusana nga mu kiseera kino abalimi batubidde n'amabanja agali eyumbuka dda 30. Zifudde bwereere kubakalira mu bunyaanya bwe tukunguddemu bulinga bumalaaya bwa mu lusuku. Bakadde baffe aba gavumenti tufunye amawulire agagamba nti mwagala okujja okutongoza amazzi gano naye kiki kye mugenda okutongoza nga tewali na kimu kivaayo. Balaajanidde gavumenti ebasangula amaziga ku nsonga y'amazzi. Minisitule eyatuwa amazzi gano mujje mukitaase mukitereereza amazzi gano. Amazzi okugatongoza bajja kumala kujja kututeeramu eyavaluvu ze baagambye tulabe baba tebataddeemu ekyo tebagenda kulabawo omuntu. Yes, ssentebe wa district Ibrahim Kitata obuzibwa butadde ku ministry eziweereza abakontrakita b'e Kampala okukola emirimu mu kitundu ne baleka nga basizza abakozi ba district enziro. N'ezo project z'e Kampala bajjanga abali mu ggulu tebali supervised nakubirako ne minister okwogera naye naye nga gavana okontrakita baatulema. Naye aweze obutalinnya ku mukolo gw'okutongoza amazzi agatakola. Fenga district y'e Rwengo twasalawo tetwegatta mu mukolo ogw'okutongoza amazzi ago agecha Sonko. RDC w'e Rwengo Haji Ramadhan Walugembe agumizza abalimi nga bwe batagenda kutongoza amazzi gano ngamaze n'okuwandiikira bavunaanyizibwa. Nange sisobola kuba omu ku abo abeetantala okujja okukkiriza nti zikoleddwa bulungi. Florence Tumpende yakusakidde eggulire lino.